Abantu bangi balowooza nti abalokole bakungaana baabazze kujjamu bantu ssente. Bassabo ne bannyabo eyo ndowooza nkyamu. Well, sijja gigaana kubanga ekituufu we kiri n'ekikyamu kibeerawo. Abantu abamu abatwerimbiseemu bajja ne bakozesa omuwaatu ogwo bo ne bazingiraawo. Naye ekyo tekyewuunyisa kuba Yesu yakyogera nti mwegendereze emisege girijja nga gyambadde. Ebyo byandika kitegeeza nti bajja kujjira mu kigambo kya Katonda, bajja kujjira nga bakutte Bayibo. Era Bayibuli egamba Matayo n'egamba nti bangi baligamba twabuuliranga enjiri, twagobanga emizimu. Yesu alibagamba muve mu maaso gange mwabaakola ebyobujeemu. Abantu bamanyi kintu kimu, tuleekaana tujjako abantu ssente. Bannange, nze ndowooza nti waliyo amakanisa mangi n'abasumba bangi abakola ebirungi, naye olw'okuba ab'olubatu singa tubadde ssente nnyingi nnyo twandyagadde tugabire buli muntu yenna pikipiki. Naye tutakamuka n'akantu nti kale bannange buli omujja ng'olonda akalulu anaawangula y'anaawangula, awangula emifaliso, awangula pikipiki, awangula TV, awangula essimu nga kiri free and fair. Ofuna anointing.